olunaku lwa Sande mukwano nkwaniriza nnyo mu program emikolo n'embaga gye baliko gye wakakola bukya bwakedde. Nze Sanyu Robina Mweruka, oli otya eyo? Otegeka mukolo, olina ki mukwano? Njagala wekanye emikolo n'embaga gye tunagendera ogiviirako nga olina ky'ogiyizeemu ate ng'osanyukiddeko ne banno. Wiiki eri twala baki? Ojjukira abaana bano abasoga Nabirye ne Jacob ne wakuba ebirayiro ku Sande eno. Bannange kisufu Jaffa Nyombi yabadde agenze mu maka gaba Salma Nakabanda nga mwanjula. Emikolo gyabadde kirinnya ebweyogerere. Kye nalabye ku mukolo guno, Salma muwala mulungi, muwala anyirira, muwala alina ka smile, muwala muto. Omanyi ki bebi ekito ekitibwa obutibi? Salma muwala mulungi. Salma yayambadde engoye ezakabi bwe yatuse okukyusa nadda ne ngamba mu black yono Salma, ate bwe yatuse okukyusa mu dress ne ngamba uff. Abange ngalo za puti, abange Jafari labapataiza. Jaffa afunye kyamagero. Katrama mukolo guno tova ku Bukedde TV, oli nange Sanyu Robina Mweruka. Mu kutimba basinze kweyambisa kala black ne white. Nabadde nyumya mu Salma nangamba Robina kale ya white waneewaffe obuyonjo kitundu kuffe. That means light and beauty. I'm light era Jaffa Stula mbanga na Stula nilize nyo emikwano gya taata waka wano egisanyuka muko naye akawungezi kwotera asikana ne beeyokyayokya kale mwena abagenda ku BFK twasikana gym beebaza baaniriza. Emikolo gino gyabadde ku budde era abagenyi abasinga olwatuuse olunaabako ne bayingirawo. Abantu ababadde ku mukolo babadde banyumye. Bwe nabafunye mutabani ombulira kabi kiri bulungi taratibu abagenyi baabano batuuse era ng'Oweekitiibwa Kamalabyonna yatugamba nti bwe batuukanga mujjeko abasaamusaamu nga 10 bayingire mu nnyumba bakole omukolo gw'okutta ekyama. Bwe bamaliza okutta ekyama ne bataata ebiba bisobyo byonna biggwere mu nnyumba ebitambudde obulungi biggwere mu nnyumba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mwabo mulimu gwe mumanyi, mwalimu mumanyi bulungi era mumujjukira kakati soba soba ate kyewisa kyogenda ayinza okuba omutima gumukulu niwe bunya kyanonye kino ekirenzi kyoyiseko nga kibadde kinkubira bulungi engalo kijukuma kiikakiika naye ngambu wakye kirenyi ninso obana naye akafubaakaagane oyo aba muzaddewo oli kakati senga muteeke mbazzukulu ba walusimbi omuteekeko erinnya lya kimuli senga akimyabeeta kakati yoyo we akamuli nga kawomedde olulenzi nga wakabaka bulungi abakobalimba abantu kwate kovuga banawe yagala
tuwulirenga erinya siri akogo obikuleko kale ne kunywatu tuwulirenga siri abambejjo babaki babalangira insha Allah. Bakadde bange assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Dr. Jaffa Nyombe twagala okwebaza Allah aina omulimu omusawo kakati kizeta tubalina ku Luganda yadde oluzungu genda maso balimira nyonyi banyonyi gatwegira nyonyi nyange nyonyi nyange obadde andulaba oluvuka nga lunyiriranga nyange kakati kako wansi mama wanjaza tubalina ku oluzungu awo yadde oluwalabu jemuli ogukutwa gulebo mukyala ddala mwase nagwo iyi mugule tefe kino kigwe I'm going to go to the house. Tukole endagaano y'obufumbo ala hadhihi niya wa sa'iri niyati alkhair wal baraka alfatiha amin bismillahi rrahmani rrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rrahim maliki yawmiddin muhammadi wa ala alihi wa ashabi wa sallim allahumma salli ala محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على وقال المصطفى صلى الله عليه وسلم إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم Walawangi Salima Nakabanda Erango kuwa kwa koledua eyali district Kadwa Kampala Siliman Kasule Indinangwa ngakati ya Supreme Mufti owe Chibuli Okiriza no mukuma mirembe ogoberera amateka ga Allah sikiriza okungata era okunfumbiza Salima Nakabanda lwamahare gemuwadde ag'emiliyoni ebbiri mu sente za Uganda era ku lw'obuyinza obunkwasiddwa kuberi bakaddebe okungatta naye ya kumukuuma mirembe nga ngoberera amateeka ga Allah sikiriza okungatta era okunfumbiza Salima Nakabanda lwamahare gemuwadde ag'emiliyoni ebbiri mu sente za Uganda era ku lw'obuyinza obunkwasiddwa okuveri bakaddebe okungatta naye ja kumukuuma mirembe nga ngoberera amateeka ga Allah sikiriza okungatta era okunfumbiza Salima Nakabanda lwamahare gemuwadde ag'emiliyoni ebbiri mu sente za Uganda era ku lw'obuyinza obunkwasiddwa okuveri bakaddebe okungatta naye ja kumukuuma mirembe nga ngoberera amateeka ga Allah usawwituka ala ma amara Allahu bihi بالإمساك بالمعروف وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم
والحمد لله رب العالمين امين مungu ayongere musa assalamu alaykum